mawulire gannaku nnyo olunaku olwaleero era nga ttiimu ya Naboosa yonna baafunye akabenje ku luguudo lw'e Masaka era nga mbadde mbasaba twongere okubasabira omukama abasuuse nga bwe mukimanyi nti wano ku theCHAT tuleeta amawulire agafa mu film industry bwe batyo munnange baadde bagenze kkola era abo boola bonna Naboosa boy senga Madam Christine Sandy eyemmotoka gye mulaba gye baabaddemu era nga ye yafunye obuzibu bali mu ddwaliro bonna naye twongere okubasabira omukama abasuuse twongere okubasabira kubanga tebali bulungi baabadde ku luguudo lw'e Masaka baabadde balinayo ekivulu ne bafuna obuzibu mu kkubo era ng'olunaku olw'enkya tugendagenda mu ddwaliro tusobole okubeera nga tubacekingako tulabe embeera nga bw'eri twongere okubasabira bannaffe mukama ayongere okubasuusa n'okubagumya awe tutyo tusobodde okucekingako okurita n'asobola okubeera nga tunnyonnyola nga akabenje bwe kaabadde twongere okubagumya bannaffe omukama abagumye ennyonnyola akabenje y'eno Naboosa batugamba tugendewa batupangisa abakyamuka tugende tuzannye baabadde ne promotion e Masaka mu kisaawe tutuukeeyo otunyumirwa olunaku lulamba then mu kukomawo twakomyewo mu mmotoka nga mulimu nze Naboosa Idris nga yavuga senga Naboosa boyiwo ani omulala yabaddemu awo wabaddemu n'omulala nga simumanyi then ne Jackie kati tutuuka mu mmotoka tutambula nno nga tukooye abamu babongoota biki kati owemmotoka aba avuga kwe kugwa kwani owemmotoka aba avuga n'alaba kirole maaso twazze nga tukivaako emabega nga kitambula nga tukivaako emabega kati kituuka kikola ki kijira bagyeta batya omupiira gwabika omupiira we gwayabise n'akola ki n'atagala mu kutagala n'agwa kuffe ekyo kyekyabaddewo oluggi lwaffe ne lwekolobola bwe luti ku mmotoka lwe luti lwasigadde ku mmotoka Christine muradde senga Naboosa muradde Naboosa muradde Don't forget we are proudly sponsored by SM Beauty Products. Bano nga bakozi ba bizigo ebya Natural Skin ebikuleka ku Natural Color yo. Baina oils, baina sabun. Osobola okubafuna ku namba y'essimu 0701 510247.